Yes, data akulemesezza okumalayo mu viizi zo. Togenda ku TikTok, Facebook oba ku mikutu emirala. Ekyokuddibwamu kyo kiri mu vidiyo eno. Ogenda funa otya unlimited data. Ky'ogenda okukola, bakuletedde data ono ali ku speed esinga ya data owa bulijjo. Naye batutuukiridde ne batugamba nti yes, Jinja Media TV mwemu single pushing ebintu. Mutupushingireko akalango kano. Jekana atuka, jekana akoma, ti unlimited data, tumugezese zako kubafete tusobula bali tachinchetana bagezi zako. Bali si unlimited data, geno elimu formu ya VPN, pati eliku misinde ja yiri yiri. Tebagenda kugamba nti like VPN yukwe saati sawa, tegaba sawa, tegaba MB zindi kastazi zinozigwa konge kumau, no. Eno kasite connectinga ebe mazo connectinga. Toda mkura na data. Olimu nsichi. Just yo inokula kwe kufune no VPN. Genda kutasa. Na ye VPN ogenda jifunotia. Wali uo namba. Elimu eno video. Ogenda jiraba. Namba elimu eno video. Ogenda jikozisa. Ogenda kuwa tomutuwa lugumu ensimbi za Uganda. Zidepositing kweno namba. Jejini ya yerimu guu etambula. Oba, kenda ku WhatsAppu, oji WhatsApp ingeyo namba, eri ku video yenu. Eri WhatsApp description, ne ku video kuscreen insubiro jiraba. Genda kutusa kweno VPN na manyagayo. Gweka store, genda ku WhatsAppu, typinga mwechi gambo chimu VPN. Enambe yu najikoziseza yafe ya Jinja Media TV jetukoziseza kubanga twagala kubeera abeerufu n'abantu abajikoziseza akabo ku Telegramu mwebale munjulira abasinga bagamba mwebale tutasa kubanga egaba unlimited data ate eri speed nnyo mpya temuna bajikozesaako mulino jettanira mwebale kuwuliriza bati omutwalo gumu gwokka.